بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح. Suratu Nasir, essura eno Allah subhanahu wa taala yagisanga erimu aya ssatu. Bisimillahi rrahmani rrahim. Idha jaa nasru llahi walfath. Essura eno egamba Nabbi Muhammadi sallallahu alaihi wasallama ti bwe kuliba kuzze okutaasa kwa Allah n'okuwangula ekibuga Makka. Tukimanyi bulungi nti Nabiyuna Muhammadi sallallahu alaihi wasallama yagobwa mu Makka n'awaŋŋanguka n'agenda e Madiina era gye yaziikibwa, naye ekiseera kyatuuka ate era n'akomawo n'abeera nga ekibuga Makka akyeddizza nga ye mufuzi akifuga owa waggulu, oluvannyuma lwa Allah subhanahu wa ta'ala okumusobozesa okuwangula abalabe be. Allah subhanahu wa ta'ala kyeyava agamba nti okutaasa kwa Allah bwe kuliba kuzze, Allah n'abeera nga akuwanguzza abalabe bo, walfatuhu, n'okuwangula ekibuga ky'e Makka ekyo kye baakugobamu n'oddayo n'obeera nga ggwe omukulu akifuga. ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. Waraaita nnaasa, n'olaba abantu mu kiseera ekyo ng'omaze okubeera nga weddizza ekibuga ekyo, yadkhuluuna fi diini llahi afwaja, nga bayingira mu ddiini ya Allah busiraamu ebibinja n'ebibinja n'ebibinja. Bw'obanga olaba embeera eyo nga Allah akusobozesezza okuddayo n'owangula ekibuga Makka kye baali bakugobyemu, n'obeera nga olwaleero ggwe olina obuyinza, abantu bw'olabanga nga batandise okuyingira mu ddiini ya Allah ebibinja ebibinja ebibinja, okola nga ki? فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. Fasabbih, tenderezanga nnyo, bihamdi rabbika, amatendo ga Allah subhanahu wa ta'ala, ng'omwebaza olw'okukusobozesa okutuula ku nfeeta omulabe eyakugobaganya n'owaŋŋanguka. Wastaghfiruhu, era omusabe abeere ng'akusonyiwa buli kyonna kyonna ekyo ekyayitira mu mbeera ey'obuntu. Innahu kaana tawaaba, mazima Allah subhanahu wa ta'ala okuva edda n'edda akkiriza okwenenya kw'oyo aba amwenenyereza. Era Allah subhanahu wa ta'ala bwe yalagira Nabbi we sallallahu alaihi wasallama okubeera ng'amutendereza nnyo, ne Nabbi kaana yukthiru min qawli subhana allah wa bihamdihi astaghfirullah wa atubu ilaih. Hadisi eri Musilimu etugamba nti Nabbi ayitirizanga nnyo okwogera ebigambo ebyo nga bye tubiwulidde ebyokutendereza okw'enjawulo, n'ayitiriza n'ebigambo ebigamba subhana allah wa bihamdihi astaghfirullah wa atubu ilaih n'ebirala n'ebirala nga bwe kiri mu istighfar ez'ebika eby'enjawulo, subhanaka allahumma wa bihamdika allahumma ghfirli. Bingi nnyo Nabiyuna Muhammadi sallallahu alaihi wasallam ebyamuwulirwako ku lulimi lwe ng'abyogera mu kutendereza okw'ebika eby'enjawulo.